Emabega n'okufumiitiriza ku byaliwo ku olwo, era n'okumanya buli kasonda konna okusobola okutangira embeera eyo obutaddamu ey'ettemu eryekyonoonere ku bantu baffe Abaganda. Twogera ku lunaku lwaffe Kabaka waffe yawaŋŋangusibwa olwabadde olw'eggulo, era tulwogerako nga ffe Abaganda olunaku Buganda lwe yawambwa, olunaku olwa hiika omusaayi ogutagambika ogw'Abaganda olw'ensi yaffe. Tuddamu ne tulowooza ku ebyo byonna ebitufuula Abaganda, ebitwawula ku bantu b'ensi zonna endala, ab'amawanga amalala. Kiseera kya kwekenneenya buwangwa bwaffe, nzikiriza yaffe, busika bwaffe, butonde bwaffe. Tuleme kukireka kwegamba kigende bugenzi. Kyekiseera kino mu kufaafaaganirwa kwe tulimu. Kyekiseera okubeera nti nga tulowooza kyetuyinza okuyita Obuganda bwaffe obwawamu. Abaganda kitukakatako okwetaba mu kujjukira olunaku lw'abazira ku butaka mu nsi yaffe oba ku nsi yaffe Buganda. Naye tukutegeeza nti ekyo oba tekisobodde, katugambe nga ffe abawaŋŋanguka abali eno ewala ku mawanga, kituufu okulaba nga ggwe n'ab'omu maka go mujjukira abantu abeerekereza ku lw'obulungi bwo, ku lw'obulungi bw'abalala, ku lw'obulungi bw'omusingi gwo, ku lw'okubeeraawo kw'eggwanga lyo Buganda. Olina okufuna okwagala okwo abantu abo abalwana ennyo n'osobola okusangawo Obuganda ne bakutegekera buli kimu. Naye nga ggwe ky'olina okukola kyokka kwe kulwana, kubanga ensi weeri, Buganda ettaka lyaffe weeriri, kulwana okulaba nga tuzza emirembe n'obuyinza bwaffe n'okubeera nga tweyagaliramu, twesiimira mu nsi yaffe. Ensi yaffe Buganda nsi y'abazira, kirombe ky'abazira. Ettaka ly'ensi yaffe Buganda lyafukirirwa musaayi gw'abazira, gw'abantu abeewaddeyo okulwana olw'ensi yaabwe. N'olwekyo ku lunaku lw'abazira tetujjukira abo bokka abalwana, njagala okubategeeza n'abaatirimbulwa Kawenkene Obote Museveni n'amagye ge nga 24 Meeyi. Tujjukira abazira bonna, bajjajjaffe, bamaama baffe, bataata baffe, ab'eŋŋanda zaffe ne bannyinaze ne bannyinaffe abaatemulwa ku lw'ensi yaabwe Buganda. Tunuulira ebibira bya Buganda n'ebitundu ebyatemulirwamu Abaganda Galuweero Triangle. Omanyi bazadde bameka abaali basobola okudduka naye ne basigala emabega ne battibwa nga tebasobola kuleka abaana baabwe mabega, baŋŋanda zaabwe mabega. Abasajja bameka abaalaba okufa nga kujja ne bagezaako okutaasa abantu b'omu maka gaabwe. Ate gyalaka n'agamba nti bannange ne bwe nadduka yonna naye abantu bange bano nfa nabo, fiira wano ku butaka. Ebintu ebyo byonna abali ku mawanga tulina obirowoozaako.